Yes, reason typically we bali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kyamutawana nnyo gwe okusigala ng'okyatambula naffe ku mukutu ogwa reason TV. Kakati mubadde mwebuuza ebya petition egenda maaso ababaka ba commissioner abana okubeera nga bagibwa mu ofiisi zaabwe ez'obwa commissioner okuli Mathias Mpuuga, Solomon Sirwanyi bali bana nga bwe tuzenga tubakugamba bano kiraga nti speaker Anita Among'o oba amawulire gazuuse nga yayimiridde mu nsonga eno. Twakulaga olupapula luno lw'olaba awo ku screen yo ng'omubaka Theodore Ssekikubo atambudde ku mikono 10-77 gye yali yeetaaga oluvannyuma lw'emikono egyo nga ensonga eyo yali erina okuba ng'egenda ku kye bayita order paper. Wabula ennaku zino ng'atuuse mu mikono nga 17-13 emikono egibulayo mitono nnyo nga bw'okiwulira amawulire gagenze zuuka nga sipiika Anita Among'o ayita emabega n'ategeeza ababaka temugeza ne musayininga ekyo temugeza ne mukisayininga olw'ensonga nti waliwo endowooza nti engeri sipiika gy'amanyi nti y'omu ku basinze okubeera nga bali enguzi mu paalamenti eno ey'11 y'omu ku bantu abali emabega w'obuli bw'enguzi b'osinga okuba ng'owulira sikandoli zonna z'owulira nga kugattibwako ne sanctions ezamuteereddwako amawanga ag'enjawulo nga bwe tuzenga tugakuwa amawulire gagenze okuvaayo agalaga nti sipiika y'ali emabega w'ababaka okubeera ng'abayiiya okulaba nga tebasayininga tebateeka siginikya zaabwe ku petition eya Theodore Ssekikubo. Njagala okutegeeza nti sipiika Anita Among'o amawulire gagamba nti singa ensonga eno egguka ababaka ne bagibwa mu ofiisi zaabwe bakomishona bali bana kuliko Mathias Mpuuga yabakulembedde kuliko Solomon Sirwanyi kuliko Esther Afoyochani ne Prose akampulira oli eyavaayo ne yeewaana n'ategeeza nti nze wamma milioni 400 nazirya era nazirya n'abantu bange kati abantu abo abana singa petition ya Ssekikubo ebeera successful abantu bano ne bava mu parliament ne bava mu bifo byabwe ebyobwa commissioner amawulire gagamba nti sipiika yabeera agenda okubanga addako kubanga ekisooka yakulembera bano ekyokubiri scandals nyingi zaalabikiddemu ng'ebiseera bingi Joel Ssenyonyi leader of opposition alabiddwako nga naye tamuweeza kati nno bino bitadde sipiika Anita Among'o ku bunkenke era amawulire gagamba nti yandibanga ayita mubaka ku mubaka wakati mu kweraliikirira nti singa ensonga eno enaayitamu ensonga ezinaawunzikira bajja kuba ate batunuulidde ye naye babeere nga bamupetitioninga ate ekyo nga kijja kunyweza sanctions ezamuteekebwako sinakinidde okuba nga bamuteekako sanctions empya kati bwe twogerera olutalo luli mu paalamenti lwa kumakinga sure nti emikono Theodore Ssekikubo omusajja akiikirira lw'emiyaga side zesembabule nti tagiweza. Njagala nkuwa akatambi wano Ssekikubo yennyini naye ayogedde ku nsonga eno era n'akonfaaminga nti sipiika in fact Ssekikubo n'abamu ku bantu baali nabo ku nsonga eno bavuddeyo ne boogera ne bagamba ekituufu kiri nti sipiika y'ali emabega w'ensonga eno okubeera nga tegguka abasajja ab'enjawulo abali mu nsonga eno bonna boogedde. Ssekikubo tali yekka, kuliko omukyala amanyiddwa nga Sarah Opendi, kuliko omusajja amanyiddwa nga Honorable Alioni Yoke Odrea ono akiikirira Aringa South mu paalamenti bonna boogedde. Kansooke nkuwa ono then nzije nkuwe ebigambo bya Ssekikubo oluvannyuma nze tubeere nga tweyongerayo n'ensonga endala. Radio TV kw'oli webali kubanga okyagoberera. The struggle is on but members of parliament have been kept away from us. We are now calling the speaker of parliament of Uganda Anita Among'o to step aside. The speaker must step aside. She has done her best to keep members away from us, keeping them in recess. We have decided to reach the members in their constituencies. Last week, we were in Bunyoro. We covered Busoga. We requested for transport. We wrote to the clerk of parliament of Uganda on 25th to avail us with the transport. The clerk told us to consult the speaker. We should write to the speaker, Anita Among'o.
We wrote to Anita Among, the speaker, requesting for transport from 25th until 2nd. Yesterday she claimed she had responded to the clerk. Right now, a few minutes back, I'm from meeting the clerk. And the clerk has told me the instruction the speaker gave her is flat, that I should handle. The clerk is telling me, what can I handle? Can you imagine that? We are requesting for transport to do national duty. Not allowances. Just a parliamentary van. Fuel and security. Now the clerk is telling me, get back to the speaker. I called her yesterday. Why are they fooling us? What do they want for us to do? What does Anita Among want us to do? Let us step aside. We are doing national duty. National duty. We are trying to reach the people. Now it is time for us to reach the voters, Ugandans, the taxpayers, to call their MPs to come and sign. This is a fight against corruption, which is here. We are saying sign so that this motion can be put on the order paper. Afeyine yagende wa speaker tanaba kutudamu boyazemo nakuro kubiri yagambye klaka yamuteredeko hando bwebito bibera nababaka bano bola babaduka nti speaker to the trip bose bwakutera ko hando kitegeza aganye akubira oli klaka kyegira teke eri ate gwa wadda mugamba process. Nepeni azawula mchala mungu hawavula atuzanye nyo katonda watu sebongo tajja kuogera kubanga mochali ku Radio TV yonajo sinziro kubanga jo tulabira olutalo lugena mu parliament bi lutalo lwa manyi nyo wabula bino byonanga bigenda maso abantu bali mu kwebuuza bibuuzo bana Uganda babuuza bibuuzo bingi nyo ku nsonga eno ekisinga okwebuuzisa bana Uganda bibuuzo bingi ekisooka ababaka abasinze okujumbira eno ngojjeko Honorable Joseph Gonzaga Sewungu, ababaka abasinga ba NRM. Ateera ababaka abajjibwa oba akawefube asinze kubeera nga atunuulira nnyo ababaka era aba NRM. Bana Uganda beebuuza ddala kiki ekiri emabega w'ekintu kino. Kubanga nkugambye ababaka bonna ennamba esinga bali emabega wa kino bonna ba NRM. Ate n'abo be basobodde okubanga bakolako omuli basise namuju n'abalala bonna ba NRM. Ku babaka ab'oludda oluvuganya abali mu nsonga eno ey'obuli bw'enguzi kuliko Mathiasi Mbuuga ly'erinnya eryakaba nga lyakaleetebwa wabula ate ye bamulemesa enkya n'eggulo batetenkanya okulaba nga tajjibwa mu ofiisi newankubadde ng'ate obuli bw'enguzi bwalabikira mu nsawo ye. Kakati abantu beebuuza ki ekiyinza okubanga kiri emabega w'ensonga eno, ki ekiyinza okubanga kiri emabega w'amawulire gano gebalisivinga ababaka ensonga eno enagguka. Bibuuzo bingi nnyo naye yonajo sinzira okubanga gyotulabira. Sooka ogende mu comment section naawe ompe ekibuuzo kyo oba endowooza yo ku nsonga eno, then nzije tubeere ng'ate tweyongera bwe bali kubanga okyatugoberera.